Patriotic League of Uganda nga bwe yali esazeewo nti Right Honorable Aneta Mong ne Right Honorable Thomas Tayewa ku bifo byabwe ekyowa sipiika oba omukubiriza w'olukiiko n'omumyuka we ensonga eyo nga PLU ekisazizaamu era tekikyalinga bwe kyali. Ensonga eyokubiri, obukulembeze bwa Patriotic League of Uganda bukubiriza abaka ba palamenti bonna okulindirira bulindaala mu kaseera akatali kawala ba candidates ababiri President Yoweri Kaguta Museveni bagenda okubawa, era General Muhoozi Kainerugaba n'abasaba nti abo be babawagira. Aneta Mong and Right Honorable Thomas Tayewa as candidates for Speaker and Deputy Speaker respectively for the 12th Parliament of Uganda via the letter dated 11th March 2026 is retracted and withdrawn with immediate effect. The Right Honorable Anita